Wakiso district yemu ku district ezisinga okubeera mu enkayana n'emivu y'okuttaka era enfunda nnyingi zirabiddwako mu bitundu ebyenjawulo mu mbeera eno olwaleero Ssentebe wa district ye Wakiso Matia Lwanga Bwanika akolokose gavumenti ya wakati nti yekulembeddemu emivu y'okuttaka kubanga yajjako dda abakulembeza obuyinza ku nsonga z'ettaka nebuza mu ministry y'ebyettaka Chamazimanze ndabanga ekizibu ky'ettaka kyoyogera ekigendererwa olw'ensonga simanya wa mchimanyi eteka tetaka telichuka obunanyizi wa okuduka nyetaka management kubera ku district okusinzira kuteka the Twitter Land Act banansi banji bameba wa parliament nsaba uli aliwa na nye membe wa parliament batuyambe kubanga etaka nawe mulimanyi kubanga it's something very precious kitu cha mwendo yefakte singo bukuru mu production Nemo Uganda lidukanyizibwa mu bumenyi bwa maki. Matia Lwanga okwogera bino abadde nasana nga kampuni ya banga fi ekwasa abantu ebyapa by'ettaka omuli n'ekibira kya kalitunsi. Akifuji mukama wafi. Bwanika asabye ekitongole kino okukuma obutonde bw'ensi nga basemba emiti gya kalitunsi gino. Kibeerawo n'ebirime ebiki ebirala. Era waliwo emiti egimu nga gyo bwe gisimbwa mu birime ebyo zibyongera n'obugimu. Abakulira ekitongole kya banga fi James Kaita ne Vincent Kasozi Muonge bakukulumidde gavumenti olw'enteekateeka z'ereeta okulaakulanya abantu kyokka ne zitava mu bibala. Kampani nga zino eza banga fi nga zikola kusimba emiti gino gy'obusuubuzi ne gavumenti eveeyo eyongera amaanyi mu kusimba emiti giri emiwangaazi okusobola okwongera okunyweza obutonde bw'eggwanga. Saawa zino yagenzeho imaji yatutte factory yatutte mashini byonna n'abitwala lwaki akatale emiti gibuze. Vincent Kasozi Muonge agamba nti kino ky'ekiseera gavumenti okuyambako ebitongole nga bino ebikulaakulanya abantu. Naye kye tukaabira oba kye tukuba omulanga eri gavumenti etulowoozeeko nga bannayuganda abeewaayo okukuza eggwanga nga tuli nabo. Eggwanga lino terisobola kuzibwa president only era terisobola kuzibwa baminisita bokka terisobola kuzibwa bammemba ba parliament bokka eggwanga likuzibwa ffe abasuubuzi abakola ebintu ebivaamu essente ne kulyoka kuvaako omusolo ne babasasula emisaala. Ono era asabye gavumenti okusooka okwebuuza ku bantu ng'ekola ennongoosereza ku bakola mu ofiisi z'ettaka kubanga bazingamizza nnyo entambula y'emirimu. Uganda ebitongole ebikola ebyapa bitaataaganyiziddwa nnyo enkola ya gavumenti kubanga omuntu akola mu kitongole ayina orders okuva mu mikutu mingi. Shafiki Galiwango, Richard Mwanje, BBS Terefaina, Gambuuze. Kali mkulikeyo nyo abas